Ate kunsonga eza DNA test ezigenda maso mugwanga eria Uganda ye Bobi Wine statement ye engeri jeonamu okumusiba omwana atali wuwe PROJOURN media kade kaba kamaulire eranga nessa wazino tuba tu simbu de nsonga ezo mukulu Bobi Wine emabega kawo ate waliwo abali basetinze omukyalo omu nga bagamba nti omukyalo ono aina omwana wa Bobi Wine era kituufu ng'omusajja ow'obuvunaanyizibwa Bobi Wine teyeegaana nsonga zino olw'ensonga nti naye akimanyi yali abaddeko nono omukyala era mu mbeera eyo Bobi Wine yagenda okizuula omukyalo ono atandise okutyoboola famire ye ng'era atandise n'okwonoona erinnya lye kwe kusalawo agende akole DNA akonfaminge omwana ono era genda yo a DNA niza results ziraga ti omwana si wuwe era nga nakizuula nti omukyalo ono baali bamukozesa nga bamuwa akasimbi asobole okubanga ayonoona Bobi Wine. Era mu mbeera eyo Bobi Wine yavaayo n'agamba nti waliwo ensonga zaabadde etayagala na kuteeka mu mawulire naye ate kigambibwa okuba nti amazima amatuufu obulimba bungi naye engeri gy'obwaddressingamu yejjo okuba nga ekuwa ekituufu n'agamba nti this is my official statement nti ye nga ye ebyonna ebizze byogerwa ate byatandikira ku mukulu Ashba Kato era mu mbeera eyo bagenda okizuula nga bino byonna byali byakubanga basettinga Bobi Wine olw'akasente booke baali babaze naye nga ye yakola DNA era ebyavaayo nga biraga nti omwana oyo yali si wuwe. So eno story tugikuletedde olw'ensonga za DNA ezigenda maaso ate nga batandise ogisaculatingsa social media nga Bobi Wine naye bwe yaliko musaga bwe ziti PROJOURN media omupya subscribinga. When you go on your Instagram and you type in Yuga, you can bring Uganda, you can cut it out and bring Yuga.prints. Make sure you add the S. And when you get the prints, go to the account, select the account and follow. Thank you so much. Thank you for the following. I appreciate it. Wow.